Kama ebazibwe abantu ba Katonda abalungi babuzaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo era ne mbebaza okuwangayo obudde ne muwuliriza era ne tugabana ekigambo kya Katonda nga ye mmere y'omwoyo, emmere y'omwoyo gwange, emmere y'omwoyo gwo, nga gwe mugaati Mukama waffe Yesu Kristo gwe yamenya era gwe tulya olw'okumujjukira. Omugaati guno kye kigambo kya Katonda era gwe mubiri gwa Kristo. Gubeera mugaati nga guli mu matu gaffe nga tuwuliriza, naye ekigambo kino bwe tukiteeka mu mutima kifuuka kitundu ku ffe. Gwe mubiri gwa Kristo oguzimbibwa munda mu ffe. Nga bwe tubeera tuli emmere, omugaati guba mugaati nga gukyali ku sowaani nga guli mu ngalo zaffe, naye bwe tumala okulya omugaati ogwo ne gugenda mu lubuto lwaffe guba tegukyali mugaati, wabula gubeera kitundu ku ffe, gubeera mubiri gwaffe. N'ekigambo kya Katonda bwe kityo nakyo bwe kiri, era ng'eno mmere ya mwoyo. Tujjukire bwe tusomako mu kitabo kya 1 Peter chapter 2 era olunyiriri olwokubiri, olaba nti Peter yali abuulira abo abaali bamaze okukkiriza Yesu Kristo nga bamwaniriza mu mitima gyabwe, n'abagamba naye balina okunoonya era balina okuyaayaana okufuna amata ag'omwoyo gasobola obbayamba okukula, nga bakubiriza bafune emmere ey'omwoyo, amata nga bo abaali bakajja mu Kristo, nga bakubiriza bafune emmere ey'omwoyo, amata egenda obbayamba okukula mu mwoyo. Kuba omuntu yenna waba yakakkiriza Mukama waffe Yesu Kristo aba yeetaaga emmere y'omwoyo, naye aba yeetaaga emmere eŋŋonvu kuba abeera mwana muto, aba yeetaaga emmere eŋŋonvu, amata emuyamba mu mwoyo okula. Kati olwaleero kigambo kye ngenda okugabana mmere ya mwoyo y'abo abakuze mu mwoyo, naye era n'oyo eyakakkiriza Yesu Kristo era alina bingi by'asobola okubaako ky'ayigamu, naye ng'ate eri oyo intercessor era oyo omulwanyi mu mwoyo era oyo omuntu ayana okubeera ow'omwoyo, ate ye alina bingi nnyo by'agenda okuyiga by'asobola okuteeka mu bulamu bwe era bitambulireko. Tujjukire Bible kyetugamba mu kitabo kya Ephesians chapter 6 verse 12 eraga nti abalabe baffe si be bano abantu betulaba balina omubiri n'omusaayi, wabula abalabe baffe geega amaanyi g'ekizikiza aga Sitaani, amaanyi ago gengenda okwogerako be balabe baffe. Olw'okuba nti emyoyo gya Sitaani be balabe baffe, naffe okulwanyisa emyoyo gya Sitaani tulina kubeera abantu ba mwoyo. Bwe tubeera ab'omwoyo oyo olwo Katonda oyo gwe tusinza kuba ye Katonda mwoyo, olwo naye ajja n'abeera mu ffe nga tukulemberwa mwoyo mutukuvu. Kuba tujjukire Bible eyogera Romans chapter 8 verse 14, abo abakulemberwa mwoyo mutukuvu be baana ba Katonda. Bible bwetyo bwegera Romans chapter 8 verse 14 egamba nti abo abakulemberwa mwoyo mutukuvu be baana ba Katonda. Ate era Romans chapter 8 verse 8 negamba nti oyo ali mu mubiri tasobola kusanyusa Katonda, nga kitegeeza ali awuliriza muganda wange mu Kristo, bwe tuba nga tetuli mu mwoyo tetusobola kusanyusa Katonda. Ekisooka Katonda mwoyo, mwoyo mutukuvu gwatuwa mwoyo, naffe tulina kubeera aba mwoyo okusanyusa Katonda nga tulina omwoyo wa Kristo. Romans chapter 8 verse 9 oyo atalina mwoyo wa Kristo oyo si wa Kristo, okujjako alina oyo omwoyo wa Kristo. Ate tujjukire ne mu John chapter 1 verse 18 eyogera negamba nti tewali yali alabye Katonda okujjako oyo yekka, omwana we omu yekka, oyo yaleetebwa Katonda okumanyika. Wagamba nti tewali yali alabye Katonda okujjako oyo omwana we yekka, ekiri mu John chapter 1 verse 18, nga kino kitegeeza nti okujjako nga tuli mu mwoyo, kubanga oyo yekka ali mu mwoyo yasobola okubeera omwana wa Katonda. Oyo yekka ali mu mwoyo yasobola okubeera omwana wa Katonda, era oyo yekka yasobola okumanya Katonda. Yensonga lwaki watulaga nti tewali yali alabye Katonda okujjako oyo yekka omwana we.
tewali asobola kubeera mwana wa Katonda nga tali mu mwoyo. Ekyo tukiraba Romans chapter 8 verse 9, Romans chapter 8 verse 8, Romans chapter 8 verse 14. Romans chapter 8 yonna ya Romans eyogera ku bulamu obw'omwoyo. Bwe tuba tusaba, Mukama waffe yatuyigiriza, tusaba ne tugamba nti byoyagala bikolebwe mu nsi. Tusaba ne tugamba nti obwakabaka bwo bujje, byoyagala bikolebwe mu nsi nga ebikolebwa mu ggulu. Obwakabaka bwa Katonda okujja ku nsi bwa mwoyo. Naffe tulina kubeera ba mwoyo n'okutegeera nti kati obwakabaka bwe buzze, tulina kubeera ba mu mwoyo. Obubaka buno obwaleero mbuweereza okusinga leero intercessor nga bwogera ku lutalo lwe tuyita mu mwoyo, era nga kino kikuyigirize nawe ali eyo. Already bangi ebintu bingi okwogerako babimanyi, naye eri oyo atabimanyi bambi kino ofunemu ekyokuyiga. Mwoyo Mutukuvu ajja kukulembera, obiteeke mu bulamu bwo, obigoberere, era nga mu byonna okulembeze okwagala, okulembeze okutambulira mu butuukirivu. Okutambulira mu butuukirivu kugondera eddoboozi lya Katonda mu mutima gwo erikulaga nti kino kikyamu, kino kituufu, tambulira ku kino, tokole kino. Era bw'okola ekikyamu mutima gwo owulira nga gukulumiriza ekintu ky'okoze si kituufu. Kati okutambulira mu butuukirivu kubeera nga buli ky'ogenda okukola mu mutima gwo weebuuza kye ngenda okukola kyekyo. Ddala ebirowoozo bye tulowooza, buli kimu ky'okola ekirowoozo ekikugira n'omanya ekirowoozo kye ndowooza kye kisaanidde mu maaso ga Katonda. Kubanga omulabe Sitaani nga tannakema genda mu kintu kyonna, nga tannaba tukema asooka kuleeta kirowoozo kikyamu. Ageze saalawo oba mu mwoyo tulaba amaaso gaffe gatunula. Mu mwoyo oba tosobodde kulaba nti kino kirowoozo kikyamu n'okigoba mu linnya lya Yesu Kristo, olwo Sitaani ekirowoozo ekyo akiwa emmere ey'omwoyo ne kikula. Kuba ekirowoozo kyonna ekikyamu bwe kijja ffe kennyini ne tukiteekako ne tukitunuulira ne tukiwa obudde, ekirowoozo ekyo kikula, olwo ne tugenda mu kwonoona. Era bwe twonoona ekibi ne kiwandiikibwa ku mwoyo gwaffe, naye nga tusobola okwewala ekirowoozo ekikyamu nga kizze. Ekirowoozo ekikyamu nga kizze tuba tusobola okukyewala, tuba tusobola okukigoba mu linnya lya Yesu Kristo. Era ngenda kwogerako n'ekirala, ebintu bino eby'omwoyo tubikkiriza na mutima, tetugoberera ndowooza yaffe. Kubanga olaba mu kitabo kya Ephesians chapter 4 verse 17 ne 18, Mukama waffe yali ayogera n'agamba nti abantu b'ensi eno bo bagoberera ndowooza yaabwe. Y'ensonga lwaki baabula, kuba bo bagoberera ndowooza yaabwe. Omuntu agoberera ebyo byalowooza era byateebereza. Era Ephesians chapter 4 verse 18 egamba nti emitima gyabwe gyaleetebwa okubeeramu enzikiza, kubanga entegeera yaabwe bo nga bo yabaawula ne Katonda olw'obutamanya bwabwe. Ekyo kyakakanyaza emitima gyabwe. Ekirimu Ephesians chapter 4 verse 18 walaga nti emitima gyabwe gyajjuzibwa ekizikiza olw'entegeera yaabwe. Beeyawula Katonda olw'obutamanya obwo bwaleetera emitima gyabwe okukakanyala oba okuguma, ne bagaana okutegeera ebintu bya Katonda. Y'ensonga lwaki Yesu Kristo agamba mu bwakabaka bwa Katonda tulina kujja nga baana bato. Omwana omuto ky'omugamba awuliriza era akukkiririzaamu n'akikola. Kati naffe tujje nga oba oyagala okumanya Katonda olina okujja ng'omwana omuto, n'osooka oteeka wansi byonna bye wekkiririzaamu, by'oteebereza, by'olowooza, n'ojja nga ozze omaliridde okuyiga. Yesu Kristo agenda kukusomesa. Naye bingi Sitaani byatadde mu ndowooza zaffe ne tugaana okukkiriza, ne tukakanyaza emitima gyaffe. Olwo ekyo ne kitwawula ne Katonda. N'osiiba n'okola buli kimu, naye nga mazima weeyawudde ne Katonda olw'okukakanyaza omutima olw'entegeera yaffe, olw'ebyo bye tuzze tumanyi Sitaani bye tuyigiriza okuva mu ntandikwa. Naye oyo ayagala okubeera ow'omwoyo n'obuuza omuntu yenna ali mu mwoyo era nga ddala amanyi Katonda, tulina okujja ng'abaana bato nga tuli beetegefu okuyiga. Olwo tujja kutegeera Katonda. Ephesians chapter 4 verse 17 ne 18 eraga bulungi nti bangi ab'ensi bagoberera okutegeera kwabwe n'okulowooza kwabwe.
era ne kubaawula ne Katonda, era ne kuleeta ekizikiza mu mitima, era ne kuleeta obukakanyavu mu mitima. Obubaka obwaleero bwa intercessor ali eyo alwana olutawo lw'omwoyo, oyo alwanyisa sitaani. Ebintu bino eby'omwoyo nze nange natyanga nnyo okubyogerako, nga muli okusooka natya ne abantu tebajja bikkiriza, abantu bajja kulowooza ebintu bye njogera tebiriiyo, naye Mukama agenda nnyamba mpola mpola ne ŋŋamba owaaye sijja kufa kunoonya mikwano, sijja kutunuulira oba bakkiriza oba tebakkiriza, naye oyo alina okuwulira obubaka buno ajja buulira, Mwoyo Mutukuvu ajja kukwata ku mutima gwe era ajja kufuna enkyukakyuka munda mu ye, kubanga ekigendererwa kya ffenna kugenda mu ggulu. Yesu Kristo aleme tuleka, ffenna kugenda mu ggulu kye kigendererwa, ffenna tubeerenga ekikula kya Kristo munda mu ffe kizimbibwa. Kuba ensonga lwaki Kristo atuweereza abasumba ne bannabbi n'abalala bonna abatuma batuyigiriza basobole okubeera nti bazimba omubiri gwa Kristo. Omubiri gwa Kristo kyekikula kya Kristo ekiri munda mu ffe, ekyo kyetuwa emmere y'omwoyo, gwe mwoyo wa Kristo oyo ayigirako mu Romans chapter 8 verse 9, oyo gwe tuwa emmere y'omwoyo azimbibwe. Yensonga lwaki nkuweereza n'obubaka buno. Tulina kukakkana nga baana bato ne tuba nga tuli beteefuteefu, ng'era tulina okuyaaya n'okwagala okuyiga, mazima tugenda kumanya Mukama. Era Yesu Kristo yasuubiza Yokaana 14:21 ajja kweyoleka gy'oli. Bw'onaaba ogondedde ebyo ye by'ayagala, mazima ajja kweyoleka gy'oli, gwe naye mujja kubeera omuntu omu, ajja kuba n'enkolagana naawe. Obubaka bwa leero bwa intercessor kuba bwogera ku lutalo olw'omu mwoyo. Tujjukire olutalo lw'omwoyo, amannya ago ga sitaani ge tulwanyisa bangi. Abo abasitaani sitaani bakozesa betulwanyisa, amannya ago amaanyi gaabwe bagajja mu nnyanja. Ebintu ebyo si byakwogera bwogezi nti oba mu nnyanja, naye bambi gyebiri mu mwoyo gyebiri. Era njagala okuwa ekifaananyi kati nkulage eyo mu nnyanja, at least ofune ekifaananyi nga ewafaanana. Wansi walaba mu nsi y'omwoyo, wano ku nsi wolaba ennyanja, mu nsi y'omwoyo waliyo obwakabaka bwa mirundi esatu. Waliwo obwakabaka naye nga bwonna bwakabaka bwa sitaani obuli mu nnyanja, lwakuba omuntu wano kungulu ye alaba nnyanja, naye abo abanoonya sitaani bo bakimanyi amaanyi eyo sitaani gye yekweka mu nnyanja. Ekitabo kya Yobu kyogera nnyo ku sitaani, ekitabo kya Yobu n'ebintu byakola mu maanyi ago aga sitaani ag'obwakabaka bw'ekizikiza. Wano kungulu tulaba ng'ennyanja, naye mu nsi ey'omwoyo Mukama aba abikudde amaaso go g'omwoyo, ne bangi abagenda mu nnyanja bino babimanyi, kubo bintu bya bulijjo naye babikuuma bya kyama, tebasobola kwogera byama bya sitaani. Kuba ewa sitaani teri ayogera byama bye, kubanga tayagala sitaani muntu ayogera byama bye era amuttirawo. Nabo tebayinza binyegako, newobyogera beefuula batabimanyi. Oli wabanga akolagana ne sitaani okuggyako oli nga bamusabidde n'afuna deliverance, olwo aba asobola okwogera. Waba abadde nga aweereza sitaani, naye waba akyaliyo tasobola kwogera era yeefuula atabimanyiiko, okuggyako nga asinkanye n'abo abagendayo. Wano kungulu tulaba ng'ennyanja, naye nga obwakabaka bwa sitaani bwa mirundi esatu, naye nga kisinziira ku ddaala omuntu ly'aba alimu, kwegaali livirako n'obwakabaka bw'asobola okulaba. Si bonna nti abagenda mu nnyanja bagenda mu kifo kyekimu, nedda. Waliyo obwakabaka bwa njawulo okusinziira ku ddaala omuntu ly'aba aliko mu maanyi ga sitaani, okusinziira ku ddaala ly'aba aliko, kubanga okulaba kw'omuntu kusinziira ku ddaala ly'aba aliko. Kiringa era n'obeera mu Kristo. N'obeera mu Kristo osobola okulaba, osobola okumanya, osobola okuwulira, era okusinziira ku nkolagana gy'oba olina ne Kristo. Osobola okulaba, osobola okuwulira okusinziira ku nkolagana gy'olina naye, gy'okoma omumanya, era naye akuteekako ekisa ekiri ekyenjawulo. Ate era n'ekisa ekyenjawulo kijja n'abalabe ab'enjawulo, era n'okugezesebwa okw'enjawulo, n'ekika ky'obulamu era obw'enjawulo. Wano kungulu we tulaba ennyanja, naye nga bwakabaka bwa sitaani bwa mirundi esatu. Waliwo obwakabaka bwa sitaani obwo buli kungulu ku mazzi, nga bwo buli awo kungulu ku mazzi, ng'era abo abagendayo
babeerawo tebagenda wala nnyo wansi mu mazzi. Waliwo n'obwakabaka obuli munda nga bayingidde munda mu mazzi, obwo n'obwakabaka bulala ng'era bulimu bakwini, mulimu abayita bakabaka, mulimu abayita bannabakyala, mulimu zimameidi munda mu mazzi, nabo bwakabaka bwa sitaani. Kale ate bw'oba ng'osse wansi mu nnyanja n'otuuka ku ttaka, wansi ku nnyanja wansi n'otuuka awali ettaka, kale ate w'ogenda ate wansi ddala n'obuuka n'ery'ettaka, ate waliyo obwakabaka obulala obwa sitaani bwenjogerako bwa mirundi 3, wano kungulu ku nnyanja, wansi mu mazzi, ate ne wansi oba otuuse ennyanja wekoma wansi ku ttaka, ate waliyo obwakabaka obulala eyo. Kati bano bagenda mu nnyanja kisinziira ku ddaala lyaliko, naye nga omuntu gy'akoma okunoonya kwenyigira mu bintu bya sitaani, era amaliriza bamu kugamba ategedde ebintu bingi, demoni ez'enjawulo eziri wansi, zimameidi, zaani, naye nga ate nabo buli bwakabaka obuli ewa sitaani nabo balina nga boolaba enzimba efaananyiza nga olubiri. Ebizimbe byabwe ebisinga byonna biringanga olaba olubiri, biringanga olaba ebizimbe ebyo ebyedda bakabaka bye baabeerangamu, ng'era wabeerawo abakuumi, waliwo abasirikale, waliwo bakabaka, balina n'ebika nga olaba wano ku nsi. Bw'obwakabaka waliwo ab'ekika kino, ab'ekika kiri, nabo mu bwakabaka wa sitaani bwonna nabo balina ebika, ate bonna bagaba amaanyi ag'enjawulo. Oyo anoonya obugagga, dimoni zakolagana nazo n'obwakabaka bwa sitaani bwawukana n'oli anoonya amaanyi, ate bwawukana n'oli anoonya kwegamba oluusi abanoonya okumanyika amaanyi. Waliwo n'abanoonya amaanyi ag'enjawulo, sinzira oli kyayagala. Yenkolagana ya sitaani n'obwakabaka kwegamba dimoni zabakolagana nazo gye ziva. Balina ebika, balina enzimba eringanga olaba olubiri, era waliyo bakingi, waliyo bakwini, waliyo mamaids, waliyo abayita bagodesi, kwegamba amaanyi ag'enjawulo, era nga bonna bwakabaka bwa sitaani gye tuwulira mu nnyanja. Era abasinza sitaani bo bagendayo. Bino byenjogera kati kubo bya bulijjo, era bo kati bwe babiwulira babeewuunya ne beebuuza, ono ebintu ebyo yabitegeera atya era agendayo atya? Naye bakimanyi nti Yesu Kristo yafuga wonna, era Yesu Kristo yasuubiza nti talina kyagenda kuleka nga kikwekeddwa sitaani, wabula ebintu byonna agenda biteeka mu musana, era tewali kikwekeddwa kitagenda kumanyika. Era n'abo abaweereza sitaani balina okuvayo bajje eri Mukama waffe Yesu Kristo, batambulire mu butuukirivu, beegaane sitaani, babe nga basaanidde amannya gaabwe okuwandiikibwa mu kitabo eky'obulamu, kubanga Yesu Kristo abaagala era ali mwetegefu okusonyiwa oyo yenna akomawo gy'ali. Kuba bangi bakola endagaano ne sitaani olw'okwagala amannya, olw'okwagala ettutumu, olw'okwagala obugagga, n'olw'okwagala obulungi, omuntu okuba nga mu feesi alabika bulungi, yakula bulungi, ne bakola endagaano ne sitaani. Obwakabaka bwa sitaani obw'enjawulo, waliwo abagaba obugagga, waliwo abagaba oba nkiyite ki, waliwo abagaba kati okugeza nga abalwanyi betuwulira bamafiya n'ebibiina bya oba ababbi, abo nabo waliwo dimoni ez'enjawulo eziwa amaanyi abantu bwe batyo nga bakola emisango nga tebabakwata, nga ne waba bamukubye amasasi nga tegayitamu, naye nga nabo bwakabaka bwa sitaani bagaba ebintu ebyo. Waliwo dimoni ezigaba amaanyi oba obusobozi obw'ebifo oba emirimu webityo. Ago nago maanyi gali obwakabaka bwa njawulo bwa sitaani. Byenjogera nno gye biri bya ddala, bwakabaka bwa ddala, era abantu bagendayo kufuna amaanyi ago. Era dimoni ezo z'obwakabaka bwa sitaani bweba eyagala kujja ku nsi, katugeze eyagala kulumba pasita, esooka kukola ntegeke, esooka kukola pulaani nga tenajja kulumba pasita. Kati dimoni eyo esooka nemanya pasita kigwe yagala okulumba. Ekisooka sitaani ye atunuulira abo abalina amaanyi mu mwoyo, abalina enkolagana ne Yesu Kristo. Sitaani talina buzibu ku muntu agamba asinza Katonda, asaba n'oyogera byonna ku Katonda, ng'omusinza, omwagala, otendereza. Ye sitaani ayagala kimu kumanya, olina enkolagana ne Kristo, mu mwoyo olina amaanyi, era osobola omulwanyisa. Ekyo sitaani kyasinga okutya.
naye tatya muntu n'oyita erinnya Yesu emirundi 10 ekyo sitaani takitya. Nosula mu kyaki n'okaaba amaziga ekyo sitaani takitya wadde. Sigamba mbu kibi, naye sitaani kyatya gwe kwe kufuna enkolagana ne Yesu Kristo ng'owulira eddoboozi lye. Ekyo akitya nnyo kuba oba otegedde obusobozi bwo, oba otegedde ki ky'oli mu Katonda, oba otegedde lwaki Katonda yakutonda mu kifaananyi kye. Kubanga oba olina amaanyi agamulwanyisa, ekyo sitaani kyasingira ddala okutya. Kati mermaid we beeyagala oba demoni we beeyagala okulumba pasita, kyesooka okukola, oba katugeze pasita oba mubuulizi ng'alina enkolagana ne Katonda, ng'asaba omuliro ne gugenda ne gwokya obwakabaka bwa sitaani. Kubanga omuntu yenna omusajja wa Katonda omutuufu nga ddala mu ggulu bamumanyi, bw'aba asaba eddoboozi lye liba n'amaanyi mu mwoyo, liba n'obuzito mu mwoyo, ekintu ky'ayogera kibeerawo nga musajja wa Katonda, nga si byakwetuma bwetuumi, nga ddala musajja wa Katonda mu mwoyo nga bamumanyi. Oyo sitaani aba amutya kuba ekintu ky'ayogera kibeerawo era kituukirira, nga bw'akyogera kibeerawo. Oyo sitaani gw'atya kuba amanyi oyo ky'ayogera kigenda kubeerawo. Kuba omuntu oga nti musajja wa Katonda, omuntu yenna asobola okukyetuuma. Omuntu yenna asobola okwetuuma n'agamba musajja wa Katonda. Ekyo omuntu yenna okyetuuma bwetuumi. Naye we bategerera nti oli musajja wa Katonda, wabeerawo embeera etali ya bulijjo nga yeetaaga okukkiriza okutali kwa bulijjo, nga oyo yekka amanyi Katonda yasobola ogiyita mu kwolwo lwe bategeera nti oli musajja wa Katonda. Obako ekigambo kyogera mu kamwako era ddala ne kituukirira, kwolwo bategeera ne bagaa ddala olina enkolagana ne Katonda. Ekyokulabirako tulaba mu kitabo kya Acts 19, tulaba mu bikolwa by'abatume 19, tulaba mu bikolwa by'abatume 19 abantu bangi bagobanga emizimu. Abantu bangi bagobanga emizimu mu linnya lya Yesu Kristo, kubanga baalabanga Pawulo ng'agoba emizimu ate baawulira ne Yesu Kristo yagobanga emizimu. Kati olaba ebikolwa by'abatume 19 okuva ku linnya lw'e13 okutuuka ku lw'e16, bangi bagobanga emizimu mu linnya lya Yesu Kristo. Naye lumu abaana ba Sikeva 7 nabo baalinga bagoba emizimu, naye lumu nga bagoba emizimu ne gyogera, demoni ne zigamba, gwani? Pawulo tumumanyi ne Jesus tumumanyi, gwani? Kubanga bali baalinga balaba Pawulo ng'agoba emizimu mu linnya lya Yesu nga bamanyi oyogera bwogezi. Demoni ne zikulira emizimu ne gigenda. Naye kwolwo demoni zabuuza, gwagoba emizimu gwani? Pawulo tumumanyi ne Jesus tumumanyi, gwani? Era emizimu nga gyogera mu abo baliko emizimu gyakuba abo abali bagoba emizimu ne gibaleeta omusaayi, ne gibambula engoye, ne badduka ne bagenda ku kyalo nga badduka nga bonna bajjudde musaayi. Ekyo kiri mu bikolwa by'abatume 19 olunyira lw'e13 n'okutuuka ku lw'e16. Ekyo nkyogedde okulaga nti omuntu yenna asobola oga nti musajja wa Katonda, naye waliwo embeera etuukawo ng'ekigambo kyayogera kirina okuba nga kirina amaanyi mu mwoyo. Kati bw'obanga tali musajja wa Katonda n'agoba emizimu egyo gyo gyagala kuwulira erinnya eryo lirina amaanyi mu mwoyo. Kati erinnya eriba n'amaanyi mu mwoyo ng'osobola okwogera ekintu ne kibaawo, kuba oba tokyogera ku lulo naye Mwoyo Mutukuvu yakubuulira ky'owulira ky'agamba era naawe kyoyogera. Oba toyogedde ebigambo byo y'ensonga lwaki kibaawo. Kati ye oli akuwulira alowooza oyogera ndowooza yo, alowooza oteebereza, alowooza oli mu kuyiriza bigambo. Bwe kityo we kibeera. Naye njogera ku musajja wa Katonda yennyini ng'olina enkolagana Yesu Kristo. Kati oyo bw'atyo sitaani gw'alwanyisa. Kati mermaid mu bwakabaka bwa sitaani we beeyagala okulwanyisa omusajja wa Katonda, ekola entegeka ejja ku nsi, ejja kungulu ku mazzi. Mermaid kuba yo mermaid teyina mubiri nga ffe, wabula yo maanyi ga sitaani ago ag'ekizikiza. Kati wejja ng'eyagala kulumba musajja wa Katonda omutuufu ng'alina enkolagana ne Katonda, eyo mermaid ejja n'enoonya omuwala omulungi gweyingiramu, ate nga tennayingira mu muwala mulungi mutwala pasita mermaid gweyagala okulumba. Mermaid esooka n'eraba ono gweyagala okuyingiramu alina enzigi zagguddewo,
dimoni mwenaayita. Dimoni esooka netunulira obulamu bw'oyo muntu, kibi ki kyatambuliramu, bibi ki byatambuliramu, eraba kubanga ekibi ekibeera munda mu muntu ebeera dimoni, omuze gwonna ebeera dimoni. Kati dimoni eri eraba nti omuntu ono ayinamu muze bweguti ne bweguti ne bweguti, kati egyo emize gye gikolanga oluggi dimoni mweyita, kuba ezo ziba dimoni, ezo ezikkiriza eri dimoni neyingira mu muntu. Kati bwetyo dimoni bwejja neyingira oba mu mukyala omulungi, kuba dimoni eyagala nnyo abalungi. Kati emanyi gwegenda okukosa okulumba oli pasita. Kati dimoni weyingira mu muntu oyo nemutwala mu church eri pasita oyo gweyagala okulumba. Kuba dimoni lwaki erumba pasita? Sitaani ayagala okutta n'okusanyawo anointing, amafuta agaba ku musajja wa Katonda oyo. Eyagala okusanyawo enkolagana ne Katonda, kuba enkolagana eba eyita omuliro ne gujja. Kuba okuyita omuliro ne gujja ne gwokya sitaani, si buli omuntu bw'ayita omuliro gujja okujjako oyo alina enkolagana ne Yesu Kristo, enkolagana ey'amannamaddala. Kati eyo dimoni bw'ejja neyingira mu mukyalo oyo, omukyalo oyo agenda emuleetera okugenda ku church naye nga tagenze kusaba, ayagala genda kusendasenda oba kusikiriza pasita. Kati omukyalo oyo wajja n'atuuka mu church aba tali ku pasita byayogera, ye aba amaaso gonna n'ebirowoozo n'omutima guli ku pasita, si Katonda, si kigambo kya Katonda, wabula aba atunuulidde pasita nga muli mu mutima gwe yeebuuza amusaanyaawo atya era amuggyako atya amafuta ago n'okuyitibwa n'ekitangala ekimwakako. Era dimoni eyinza omuleetera omuntu oyo mukyalo oyo ayingidde mu church, dimoni gwekosa okusanyawo pasita. Dimoni eba eyagala kutta pasita mu mwoyo, eba sigambwe eyagala emutte ave ku nsi, eba eyagala kutta mu mwoyo abe nga asanyaladde nga mu mwoyo tamanyi kigenda mu maaso, olwo abuulira enjiri nga byabulira abijja mu ndowooza ye, wabula si ekyo Katonda kyayagala. Kati dimoni kyekola yo ebweyingira mu kyalo oyo asooka n'afuna engeri gy'afuna enkolagana ne pasita oba omusumba. Era kati dimoni kyetera okukola, omukyalo ono ayinza okujja najja oba mubawaayo ekiweebwayo, najja n'ekiweebwayo ekinene kuba bakimanyi omuntu awaayo ennyo oyo pasita amutegeera mangu. Ayinza okujja n'agamba eno emmotoka ngenda giwa church oba njigulidde pasita, oba n'ettaka lya church, nga kyanoonya nkolagana na pasita oyo, ate enkolagana ye mu mwoyo. Kati church webanga bali ku ssente tebali mu bya mwoyo, tebatunulidde kyakutwala abantu mu ggulu, tebatunulidde ky'abantu kutambulira mubutukirivu kuva mu kibi. Basobola okwaniriza omuntu oyo ne bagamba tukwaniriza olw'ekiweebwayo kyawa. Kati ekiweebwayo kyawa ekyo wekiba kya ssente nnyingi oba waddeyo ttaka oba mmotoka, ekyo kimuleetera okufuna enkolagana ne pasita n'omusemberera. Kati wamusemberera anoonya engeri gy'asendasenda pasita oyo. Jjukira dimoni eri mu mukyalo oyo naye ekigendero kyayo kusuula nkolagana ya musajja wa Katonda oyo, nkolagana ne Yesu Kristo, etta amafuta agamuliko n'obuyinza bw'alina mu mwoyo. Kati omukyalo ono kyaba anoonya kutunuulira pasita oyo mu maaso. Kati wamutunuulira pasita oyo mu maaso, eri dimoni amaanyi egateeka mu maaso ga muntu oyo. Kati amaaso gaabwe wegetunuulira ne ga pasita, omukyalo ono amaaso ge wegetunuulira ne ga pasita ne gasinkana. Oli pasita aba tali mu mwoyo kulaba nti kuno kulumba kwa mulabe, pasita kyangu nnyo okwegomba omukyalo oyo. Era olumwegomba waati kasita kimujjira mu mutima n'amwegomba, dimoni eba emaze okuwamba pasita ono, kuba mu mwoyo omuntu oba wakirengedde dda, era n'ekyokulwanyisa oba okimanyi mu mwoyo, oba omanyi ekyokukola butereevu bw'obanga olaba mu mwoyo oba wamulabye dda. Naye kati omukyalo ono singa atuukiriza kyagala neegomba pasita oyo, amangu ago dimoni ziba zimaze okuyingira mu bwongo bwa pasita. Omutunula obutunuliza mu maaso ne gasinkana, pasita singa amwegomba, pasita neegomba omukyalo ono alimu dimoni, dimoni zimala awokka ziba ziyita mu maaso ne ziyingira munda mu bwongo bwa pasita, n'atandika okuba nga byabuulira si bya Katonda, okuggyako ye ng'abuulira bintu bya ndowooza ye. Kati ekyo watandika okikola, olwo obuyinza bwe mu mwoyo n'amafuta agamuliko gatandika okugenda nga gakendeera ne dimoni ebeerawo ng'emutunuulira, ekitangala ekimuliko kigenda kikendeera nga dimoni, kuba dimoni etya omuliro ogubeera gwetoolodde musajja wa Katonda, naye bwe gugenda gukendeera n'ekitangala nga kikendeera, ng'atandise okwogera ebibiri mu bwongo bwe, ng'atandise okwegomba.
olwo obukuumi bwe bugenda buvaawo. Kati demoni eraba ekitangala kino ebeera emugoberera, ebeera emutunuulira. Ekitangala kasita kimuggwako kyonna obukuumi bwe okuva eri Katonda, omuliro ogumwetoolodde, olwo demoni ng'emulumba. Esooka kulumba ndowooza ye, ng'etandika okuggyamu ebintu bya Katonda, etandika omuleetera okwegomba ebintu by'ensi, ng'ayagala ebintu bya nsi, ayagala ttutumu. Kati abantu ababeera mu church bo basobola okutegeera ne bagamba naye pastor ono akyuse. Enneeyisa ye, engeri gy'atunuulira basisita, ebintu by'ayogera n'enneeyisa ye, alabika akyuse si y'oli. Kati abantu bo bagenda bakendeera mu church mpola mpola mpola. Ebigambo pastor byayogera n'okulangirira mu linnya lya Yesu bitandika okufuuka ebigambo bugambo nga tebiina maanyi mu mwoyo, kuba waliwo enjawulo okwogera ebigambo ng'osaba, waliwo n'enjawulo okuba nga byogera biina obuzito mu mwoyo nga kyogera kibeerawo. Kati abantu bangi batandika okukiraba, olwo n'abadde bajja okusaba batandika okulaba nga okusaba tekuli mututumu, kwegaba batandika okulaba nga pastor ebintu byayogera batandika omusoma ng'akatabo, nga ne waba tannayogera basomedde endowooza ye n'omutima gwe nekyagenda okwogerako, nga bamanyi ate okuba agenda kwogera ku kintu ekikwatawo ekinewo ekiti era kyayogera, nga batandika musoma nga katabo. Olwo batandika abantu okukendera mu church mpola mpola. Era kino demoni kyebeeyagala. Pastor walaba abantu bakendedde, jjukira demoni yamulumba mu mwoyo, ye tamanyi, anoonya ssente, kumbe demoni ereeta abalina ssente, mwereetera n'abasitaani abagala okutta n'okuzikiriza okuyitibwa kwa pastor oyo n'amaanyi g'alina mu mwoyo n'enkolagana ye ne Kristo. Pastor walaba abantu bakendedde mu church bagenda bakendeera, kuba bwe batandika omulaba nti takyalina mmere ya mu mwoyo, abatandika omulaba nti ebigendererwa bye birala, ssente na birala. Kati abantu batandika okukendeera, pastor alaba nti abantu bakendedde. Kati mu kwagala okujjuza church abantu babeere bangi, naye ajjuze abantu bangi mu church ng'abasumba abalala b'ettutumu, demoni ne muleetera pastor ono okwagala okukola emikwano ku bapasita ab'ettutumu. Ekifo ky'okunoonya Jesus, ekifo ky'okunoonya Yesu nga yatugamba munoonye obwakabaka bwa Katonda, mu kusooka onoonye obwakabaka bwa Katonda, Matayo 6:3. Kati pastor ekifo ky'okunoonya obwakabaka bwa Katonda atandika kunoonya basumba battutumu babeere mikwano gye, abeebuuzeeko naye afuna ati ekkanisa ejjule abantu, zibeere ekkanisa ye ebeere ng'ey'abali, nga ekigendererwa kye si kyakubuulira abantu bagende mu ggulu, wabula ayagala kufuna ttutumu n'abantu bangi mu kkanisa kye kiri ku mutima gwe. Kati ekyo bw'aba watandika okufuna okuyaayana okufuna ekyo mu mutima gwe, sitaani eri ng'asanyuka. Kati demoni emutwale wa pastor akozesa amaanyi ga sitaani ng'era bamugamba okufuna church neriba ettutumu, olina okukola kino, olina okukola kino. Awo we bamwanjulira ewa sitaani mu butongole, ng'abadde ng'abuulira bulizi nti abantu bakola endagaano ne sitaani. Awo naye pastor oyo w'ettutumu yamuyigiriza ebya sitaani n'abimuyigiriza, era natandika omuyigiriza okukola ebyamagero, okuwa obunnabbi. Oyo pastor naye wabikola, kati ate abantu babiraba ate ne beeyongera okujja kuba abantu baagala kulabako. Newankubadde Bayibuli etugamba tutambulira lwa kukkiriza, sura ekyo kye tulaba. Kati abantu olulaba ebyamagero nga bajja, olulaba obunnabbi ng'abantu bajja mu bungi nga bajjula, ng'olwo pastor ono ye atandika kukozesa amaanyi ga sitaani, kuba amaanyi ga sitaani sitaani ye kyakola akuteekamu demoni ye ne mukola endagaano naye. Kati yo demoni gyakuteekamu eba y'amaanyi. Demoni entono we zigiraba nga zivunnama buli kyogera nga zikkiriza, kuba demoni eri ebeera mu muntu oyo. Demoni ziri entono ziraba eyo, demoni ne zitya, abantu ne balowooza Katonda yakola ebyo. Kati nga kyefaananyiriza musajja wa Katonda yennyini ekituufu kyakola. Kati oba nga toli mu mwoyo oba tosobola kubyawula, kyovula twetaaga kisa kya Katonda, twetaaga kisa kya Katonda okumanya omuntu asinza Katonda mu mwoyo ne mu mazima, kuba bangi bakola ebyamagero n'obunnabbi naye nga maanyi ga sitaani gennyini, maanyi ga sitaani gennyini. Kati pastor ono waba ng'atandise okukola ebyo, ekyaki etandika okujjula, naye waba yakola endagaano ne sitaani, babaako ekintu kye bamugamba ky'alina okukola okusigaza amaanyi ago. Sitaani tayagala ssente, ye ayagala myoyo. Kati sitaani ye anoonya ekintu ekimunaamuleetera
okutwala omwoyo gwa pasita oyo, kuba sitaani akimanyi wawamba pasita aba awambye n'ekkanisa yonna, kuba baba batunuulidde pasita, baba tebamanyi na Katonda, naye nga baba basinga obungi bamanyi pasita, era Katonda kwiga tebalina nnyo kye bamanyiko, naye okusinga bamanyi pasita gwe bamanyi 100 ku 100, naye si Katonda, era n'eddoboozi bawulira lya pasita si Katonda. So nga Jesus yagamba endiga ze zimmanyi era ziwulira eddoboozi lye. Kati pasita ono alina okubaako ekintu ky'alonda, kuba buli muntu akola endagaano ne sitaani olina okubaako ewa sitaani aguyita musaalaba, mbu olina okwetikka omusaalaba. Kati wabawo muze sitaani gwagamba okukola nga gwawukana ne Katonda kyeyagamba. Okugeza sitaani ye ayinza okugamba olina okukola kino, oba olina okusaddaaka, oba olina okukola kino, oba ayinza okugamba gwe ronda ky'osobola okukola nga Katonda takikkiriza, naye ng'olina okituukiriza. Ne bagga oba buli mwaka olina okikola emirundi weegiti, oba buli mwezi. Kati ennaku zino, kati okugeza omuntu ayinza okulonda n'agamba oba pasita ajja kwagala basajja banne, oba mukyala ajja kwagala bakyala banne, nga takikola lwa kwagala bambi, naye ng'akikola okutuukiriza endagaano gye yakola ne sitaani, ng'alina okwagala basajja banne, okusigaza ettutumu eryo n'amaanyi n'obugagga. Ekyo sitaani kyabagamba. Kati olaba nti sitaani aba awambye obulamu bw'omwoyo bwa pasita oyo. Kati ekiddako ekkanisa yonna mu mwoyo ebanfu, sitaani aba agisanyalazza, nga kungulu abantu balaba kanisa ejjula abantu, kanisa nnungi, naye nga mu mwoyo sitaani yaliwo, si Katonda, nga bye bakola byefaananyiza ne bya Katonda naye nga si Katonda. Kuba abasajja ba Katonda gye bali abatuufu, bakyala ba Katonda gye bali bambi Katonda bakozesa, naye n'abasitaani bangi ate be basinga obungi 80 ku 100 ku bwe tumanyi bonna ba sitaani, amaanyi bakozesa ga sitaani, naye nga webatunda byefaananyiriza ng'ebya Katonda naye nga taba Katonda. Kyova olaba buli omu olina okumanya Katonda, owulire eddoboozi lye. Yesu Kristo yagamba endiga zange zimmanyi, nzimanyi era ziwulira eddoboozi lyange. Olina kutandika kwebuuza oba tolimanyi mpulira nti eddoboozi lya Katonda, era Katonda ayogera atya nange, kuba Katonda ayogera na buli omu, ate ayagala kwogera na buli omu, akwagala nnyo, oli ku mutima gwe misana na kiro akulowoozaako. Ku nsi kuno teri kintu Yesu Kristo kyayagala ng'ekitonde omuntu, akwagala nnyo, era enkolagana yo ne Yesu Kristo eri mu mutima gwo. Teri kintu kyonna ku nsi kuno kye yatonda ng'enkolagana ye nakyo kiri mu mutima, wabula okuggyako ekitonde omuntu. Akwagala nnyo nnyo nnyo, okwagala kw'alina gy'oli tosobola na kwegaana, tosobola na kuyimiriza, kwegamba kw'amaanyi nnyo. Kyova olaba omuntu yenna ng'okyali mulamu, Katonda kwakakusa okwenenya, k'obe nga oweereza sitaani, k'obe nga wakola ki, weenenya akusonyiwa byonna. Buli we weenenya malayika zijja misinde okwetoloola okuwa obukuumi. Yesu ayanguwa n'ajja. Gwe kasita weenenya nodda gy'ali, k'obe nga wakola ki, agenda kukusonyiwa kuba akwagala nnyo. Sitaani kasita awamba obulamu bw'omusumba oba obulamu bw'oyo kwegamba asumba endiga, sitaani aba akimanyi agenda kuwamba endiga, kuba endiga zo zigoberera musumba gy'alaga. Omusumba wagamba endiga nti mudde sayidi eno, endiga zo nga zidda sayidi eyo. Y'ensonga lwaki buli muntu olina okumanya Mukama Katonda wo, obe n'enkolagana naye, olime kulinda olunaku lunaava mu nsi. Mazima onyire mu maaso ga Katonda nga wasabanga, wasinzanga, naye Katonda tewamumanya. Wamanya church, wamanya pastor, Katonda tewamumanya. Wamanya Bible, Katonda tewamumanya. So nga gamba tumunoonye tujja muzuula. Sitaani wamala okuwamba omusumba mu mwoyo, n'amala okusanyawo okukkiriza kwe, n'amala okusanyawo obumaanyi ge mu mwoyo, abantu batandika mu church, abantu batandika okulaba ekibi ng'ebintu bya bulijjo. Ebintu bye tulabira ddala nti bya sitaani, mu church abantu batandika okulanga ebintu bya bulijjo. Mu church osobola okulaba omuntu n'abeeramu nga mukwaya, nga musajja, n'awummula amatu, n'ayambala engoye ng'ez'abakazi, n'atandika okwegeza ng'abakazi nga naye musajja, ne mu church ne balaba nga kintu kya bulijjo. Kwegamba ne batandika okulaba ebintu ne babiyita eby'omulembe, naye nga maanyi ga sitaani. Kati ebyo byonna omulabe sitaani abikolera ddala, tulina okubyewala. Y'ensonga lwaki tulina okubeera nga mu mwoyo, amaaso gaffe galaba, nga twegendereza, nga buli omu olina ekigendererwa kimu kyokka kyokka ekisinga obukulu, kunoonya bwakabaka bwa Katonda. Ebirala byonna byonna bijja tugatirwako,
kuba ye Mukama atubuulira Matayo 6:33 tusooke tunoonye obwakabaka bwa Katonda ebirala byonna bijja tugattirwako. Mukama akyogera bulungi. Matayo 6:32 ebintu bingi abensi bye banoonya Mukama akimanyi tubyagala naye agamba tusooke tunoonye obwakabaka bwa Katonda ebirala byonna bijja tugattirwako. Sitaani bw'amala okuwamba obulamu bw'omusumba mu mwoyo, omusumba enkolagane ne Katonda eviirawo ddala. Olwo Sitaani n'atandika okujja mu kyaki n'atandika okutta abantu omu ku omu, abantu ebizibu balina ne bitandika okubisaamu. Omuntu yajja mu kyaki ng'alina ebizibu 2 agenda okwesanga nga ate ali mu bizibu eby'enjawulo byakubisaamu emirundi n'emirundi nga ebizibu byalimu tamanyi nti baali biva namu. Yensonga lwaki tulina okuyaaya n'okumanya Katonda, tetulina kudduka kugoberera byamagero byokka byokka, tetulina kudduka kugoberera bunnabbi bwokka bwokka, wabula tulina okunoonya obwakabaka bwa Katonda. Kino ekigambo kya Katonda nkiweereza oyo ng'oyagala okumanya Mukama Katonda wo, si kiweereza oyo ayagala kukola bukozi kyaki byeyagala agoberera ddiini. Nkiweereza oyo ng'oyagala okumanya Katonda wo. Yesu Kristo munoonye ogenda mumanya. Bw'obanga omunoonya okuva mu mutima gwo, ye agenda kukolera amakubo omumanye waddala. Si wakuteebereza Mukama waffe Yesu Kristo, waddala waali mu mwoyo ate naawe watondebwa mu mwoyo. Munoonye ogenda muzuula waddala. Ate wona amala okuzuula Yesu Kristo togenda kuddamu kwegomba bintu bya nsi eno, kuba ojja kuba ng'omuntu w'anaaba n'ekyama ng'ebirowoozo bye buli kiseera biri eky'obugagga kyo gye kiri, nga buli kiseera weebuuza n'ogaa ne Katonda bulijjo waddala, bulijjo nsaba nga simanyi ddala lumu ayinza n'okweyoleka gye ndi. Naye olina okusooka n'obeera mu mwoyo. Ekirala olina okuba ng'oli mwetegefu okwenenya, okutambulira mu butukirivu, okusonyiwa buli muntu yenna. Olina okuba ng'oli mwetegefu okusonyiwa muntu yenna ne kyaba ne waba kukoze eki. Tolina kukuuma bukyayi ku mutima. Olina okuba ng'oyagala buli omu, kaabe wa ddiini ki, kaabe ng'akola atya, olina omwagala naye ate tomwesiga. Weesige Katonda yonna, weesige Katonda yekka ne yagala bonna, naye ng'okwesiga weesiga Katonda yekka. Kati olina okuyiga okwawula ebintu ebyo, okwagala abantu bonna naye nga teweesiga Katonda. Omuntu osobola okuba ng'omwagala naye nga tetomwesiga, nga mu mwoyo amaaso go gaba maggule, kubanga woneesiga omuntu Sitaani agenda mukozesa omugoberere ye kyagamba ky'oba okola, nga mu mwoyo tolaba kigenda mu maaso. Olowooze nti oleme kwawula okwagala n'okwesiga. Twagale bonna naye twesige Katonda yekka. Twesige Katonda yekka kuba abantu bakyuka, abantu bayingira mu ddimu ne bakyuka, naye Katonda ye takyuka. Ate okwagala kuwangula byonna. Waliwo abamu abakola endagaano ne Sitaani naye ne batazituukiriza. Bangi abakola endagaano ne Sitaani ddala oluusi ababuulizi. Kyenva njogera ekintu kino nga njogera ku babuulizi kubanga Sitaani ffe ate atulumba mu ngeri ey'enjawulo, kubanga kimanyi ffe mu nsi y'omwoyo tuli balwanyi. Mwoyo Mutukuvu atukulembera ne tulwanyisa obwakabaka bwa Sitaani. Bw'oba oli musajja wa Katonda oba oli mukyala wa Katonda ng'olina enkolagana Yesu Kristo, eddoboozi ly'omu mwoyo liwulikika. Eddoboozi ly'omu mwoyo lijja n'okubwatuka okusinga n'okweggulu, okumyansa omuliro ne gwokya obwakabaka bwa Sitaani. Okwogera obwogezi erinnya Jesus ng'oli musajja wa Katonda mu mwoyo, mu butonde bwaffe mu mwoyo oyo olaba ng'ayogera obwogezi ekigambo, naye omuliro okubwatuka, okumyansa okuva mu kamwako mu muliro mu mwoyo kugenda ne kwokya obwakabaka bwa Sitaani bwonna. Bw'obanga mu mwoyo olina obuyinza n'amaanyi, bwe buyinza Yesu Kristo bwe yatuwa. Kati waliwo abalemererwa nga bakola endagaano ne Sitaani, alina bye baategeragana naye okukola ne batabituukiriza mu bulamu. Sitaani abamu abatwala mu kkooti, kuba mu bwakabaka bwa Sitaani eyo ng'ebintu byolaba wano ku nsi nayo gye biri. Waliyo ekkooti, waliyo n'abalamuzi, waliyo balooya, nga balooya abamu bantu, abalala dimoni gye bali mu bwakabaka bwa Sitaani. Abamu abatasobodde kutuukiriza ebyo Sitaani bye yabagamba wano ku nsi, oluusi nga bakola endagaano naye, emisango gyabwe bagitwalayo mu makooti ag'eyo wansi mu nnyanja mu bwakabaka bwa Sitaani, ne bawoza emisango we gumusinga. Katugeze bamugamba kusaddaaka oba bamugamba
kwagala basajja banno babakyala banene natuka ebbanga natakituukiriza ate nga sitaani amuwa byayagala. Abamu sitaani wabawangula mu misango sitaani abatta namutta wano ku nsi, naye omuntu oyo nga tanatuusa nakuze Katonda ze yamuteekerawo kufa. Kati wano ku nsi ffe tulaba nga afudde, kuba ekyo sitaani asobola okukikola. Wano ku nsi abasawo nga balaba omuntu afudde naye nga mulamu ne bamutwala ne bamuziika. Sitaani agenda n'atwala omwoyo gw'omuntu oyo n'amutwala eyo yennyini mu nnyanja gye bakolera endagaano, n'abeera eyo ng'akola ng'omuddu, ng'era bagendayo bamusangayo okutuusa ekiseera ennaku Katonda ze yamutondera lw'alina okufa. Olwo n'avaayo n'agenda Katonda ate n'amusalira omusango, oba n'agenda okusinziira byakola ku nsi, n'agenda oba mu ggulu oba mu muliro. Naye nga wano okusooka sitaani amujja ku nsi kuno n'amutwala mu bwakabaka bwa sitaani, omuntu oyo n'agenda akola ng'omuddu. Kubanga ne wano ku nsi waba agenda mu bwakabaka bwa sitaani tagenda mu mubiri gwe, asobola okubeera mu nnyumba nga yeebase n'agendayo mu mwoyo, ng'ali mu mwoyo. Kati era sitaani amutwala mu mwoyo ng'omubiri gwe wano ku nsi baguziise. Oluusi abamu abatatuukiriza ebyo sitaani bye yabagamba n'endagaano ze, kuba sitaani abawa amaanyi. Omuntu asobola okwefuula ekintu kyonna, oba emmese oba omusota oba ekisolo. Kati abamu baba bagenda okukola ebyo sitaani bye yabagamba, beefuula n'afuuka oba enkoko oba n'afuuka oba kapa. Kati abamu amala okufuuka ekyo ekintu n'agenda akola mission sitaani gy'amutumye. Kati waba teyatuukiriza ekyo sitaani kye yamugamba, abamu sitaani abaggyako amaanyi ge yabawa, nga sitaani yennyini yamuwa amaanyi ageefuula oba emmese oba ekisolo kyonna. Kati amala okufuuka ekyo ekisolo ayagala okuddamu afuuka omuntu nga tekikyasoboka. Sitaani n'amuleka mu mbeera eyo, era ng'omuntu ye waali ategeera, naye nga yafuuse ekisolo oba kapa oba musota, nga bulijjo afuuka naye n'akoma n'abeera omuntu. Naye sitaani olw'okumubonereza n'afuuka ekyo n'atasobola kukoma okubeera muntu. Kati ate sitaani n'amukolera ekkubo ne bamutta ng'ali ekyo, nga si muntu, ng'ali ekyo kyafuuse. Ayinza okufuuka ekiwojjolo oba ki, byenjogerako mbimanyira gye biri, kuba mu nsi mu lutalo olw'omwoyo ebintu bya bulijjo babikola wonna wayagalidde, si ekintu ekyewuunyisa. Omuntu asobola okufuuka oba kapa oba asobola okufuuka ekintu kyonna. Abo abagenze abalina endagaano ne sitaani. Kati abantu abamu bw'atyo waabatta sitaani omulya waba teyatuukiriza ndagaano ye, amala okufuuka ekyo kyabadde ayagala oba ekisolo. Kati mu kuvaayo afuuka omuntu, sitaani n'amuggyako amaanyi naba nga tekyasobola kukyuka. Kati era okwo nakwo kati okwo kulinga kulabula. Era yenna yakola endagaano ne sitaani, manya sitaani ye mulimba akyasinze. Jangu eri Yesu weenenye, jangu eri Yesu Kristo weenenye. Mukama ye ajja kuyamba, naye sitaani ye yajja kubba, kutta na kuzikiriza. Sitaani yajja kubba, kutta na kuzikiriza. Ate ne wobanga wakola endagaano ne sitaani ng'oyagala kuvaayo, kyangu nnyo, naye olina okufuna omusajja wa Katonda alina enkolagana ne Yesu Kristo. Omuntu yenna nga yakola endagaano ne sitaani ng'ayagala kuvaayo, bw'oba tosanze muntu alina endagaano ne Katonda, sitaani agenda kukuttirawo. Abantu bangi nnyo abagenzi ne ewa sitaani ne bakola endagaano naye. Mukola endagaano bakuwa amaanyi oba obugagga, ebintu bingi, kyangu ogendayo okukola endagaano. Naye okuvaayo dde ewa Katonda, mu bantu 10 abagenda ewa sitaani, abantu 3 be bavaayo nga balamu. Naye abasinga obungi sitaani abattirawo nga bakyanoonya omuntu wa Katonda omutuufu, kuba abasinga be balowooza nti muntu wa Katonda amala kutuukirira muntu oyo n'amubuulira ekizibu kye, ate oyo omuntu kyamugamba ko lwategeera nti n'oyo tabadde wa Katonda. Kati abambi bwe buzibu bwe basanga. Kati sitaani n'akozesa ate muntu oyo yennyini gy'agenze gy'alowooza nti ye pasita, ate sitaani n'akozesa oyo okumutta. Kati omuntu oba obadde osinza sitaani ng'oyagala kuvaayo, olina okufuna omusajja wa Katonda omutuufu yennyini yasobola okusabira deliverance, kubanga ye aba alina enkolagana Yesu Kristo, nga si yakuteebereza, nga si yakwogera bwogezi mu linnya lya Yesu Kristo, kubanga mu linnya lya Yesu Kristo
amaanyi gabeera awo ga mwoyo mutukuvu naye nga gali mu mikono gya mwoyo mutukuvu. Olina okuba gwe kennyini ayogera ng'oli mu Kristo munda, ng'olimu omwoyo gwe ng'akuliko, nga si byakuteebereza. Naye Mukama atunulira ekibeera mu mutima gwo, ekibeera mu mutima gwo. Bw'obanga ddala oyagala kuvaayo ojje ewa Mukama waffe Yesu Kristo nga wakola endagaano ne Sitaani, Katonda ye ajja kuwa ekkubo akutuusewo omuntu omutuufu asobole okukusabira. Ate bw'obanga obadde owuliriza musajja wa Katonda yenna, nga ddala musajja wa Katonda mu ggulu bamumanyi, ng'owuliriza enjiri oba ng'osabira mu kyaki, ng'omuntu oyo wa Katonda, omuntu oyo aba akusabira dda ng'oliko ekitangaala ekikwetoolodde nga waliwo bitasobola kukulumba. Era Sitaani singa akwegezaamu mu mutima gwo obanga ddala oyagala Katonda, kyanguyira musajja wa Katonda yenna okuyamba, oba mukyala wa Katonda yenna okuyamba mu mwoyo. Bw'obanga mu mwoyo mubadde mulina enkolagana, kyangu okuyamba. Kinsonga lwaki kirungi okuwuliriza ekigambo kya Katonda ne tuteewa bintu bya nsi eno, tuwulirize ekigambo kya Katonda. N'obeera waka, teekako channel eya Katonda. Oba olaba TV, kati katugeze olaba TV. Nze ebiseera ebisinga we mba mpuliriza enjiri, njagala nnyo okuteekako Emmanuel TV, ne mpuliriza Prophet TB Joshua, ne mpuliriza n'abalala. Naye kubanga mba manyi nti channel Emmanuel TV, mba manyi nti mu mwoyo eriko amaanyi, erina kugamba mu mwoyo. Olaba nti n'oba ogiwuliriza erina ekyenjawulo kyereeta munda mu ggwe. Kati tulina okwegeneza bye tulaba ne bye tuwuliriza. Obwakabaka bwa Sitaani bwa ddala. Njogera ebintu bino kulaga ali eyo nti obwakabaka bwa Sitaani bya ddala. Bayibuli kyeyogerako mu Ephesians chapter 6 verse 12 n'egamba nti abalabe baffe ge g'amaanyi g'ekizikiza aga Sitaani agali mu nsi eno, byeyogerako bya ddala, si byakuteebereza. Sitaani gy'ali era ayagala kutwala myoyo mu muliro. Mukama waffe Yesu Kristo waali wa ddala akwagala nnyo. Katonda waffe kwagala. Katonda waffe kwagala. Ate Katonda waffe sigamba nti bwe tugamba nti omwana ne tugamba kitaffe ne tugamba mwoyo mutukuvu, tekitegeeza nti bakatonda bali basatu. Kuba tugamba kitaffe ne tugamba omwana ne tugamba mwoyo mutukuvu, tekitegeeza nti Katonda bali basatu. Katonda ali omu. Wabula Katonda waffe bw'ajja gy'oli n'ajjanga wisdom, n'ajjanga ekigambo, oyo ye Kristo. Kubanga Mukama waffe Yesu Kristo kye kigambo kya Katonda, era kwe kumanya, ye wisdom, ge magezi, omwoyo w'okumanya, ye Yesu Kristo. Ate Katonda wajja gy'oli ng'azze mu kifaananyi kya kwagala, oyo ye kitaffe. Kitaffe kwagala, era okwagala kwe kutonda ekigambo n'okumanya ne kukuuma ekyo ekitondeddwa. Kati ate Katonda wajja gy'oli ng'azze ng'amaanyi ag'obuliwo, ag'okusalawo ag'obuliwo, oyo mwoyo mutukuvu. Kyovula mwoyo mutukuvu atukulembera mu maanyi ag'obuliwo ag'okusalawo mu kintu kyonna ky'ogenda okukola, oyo mwoyo mutukuvu. Kati ekifaananyi Katonda ky'ajjiddemu kye kituleetera okugamba nti mwoyo mutukuvu, kye kituleetera okugamba nti kitaffe, kye kituleetera okugamba nti omwana. Kubanga oyo Kristo ali mu ggwe, kwe kumanya n'ekigambo kya Katonda. Ye Kristo ali mu ggwe. Ate wajja mu ggwe ng'okwagala, oyo kitaffe, kuba Katonda kwagala. Wajja mu ggwe ng'amaanyi ag'obuliwo ag'okusalawo, oyo mwoyo mutukuvu. Ge maanyi ag'obuliwo ag'okusalawo, oyo mwoyo mutukuvu. Gy'okoma okwewa Katonda ojja kwongera omutegeera mu bujjuvu bwe, ajja kweyoleka gy'oli. Yokaana 14:21 yasuubiza ajja kweyoleka gy'oli. Yesu Kristo wa ddala, tumunoonye, tujja muzuula. Oyo yenna aggula omutima gwe ajja kuyingira munda mutima gwo omutegeere. Bwe tuba nga tetufuddeyo kubeera abantu ba mwoyo, tetusobola kusanyusa Katonda. Romans chapter 8 verse 8. Oyo ali mu mubiri tasobola kusanyusa Katonda. Katonda waffe mwoyo. Okumusanyusa olina kubeera mu mwoyo. Okumusanyusa olina kubeera mu mwoyo. Romans 8 chapter 14 eyogera n'egamba nti abo abakulemberwa mwoyo mutukuvu be baana ba Katonda. Abo abakulemberwa mwoyo mutukuvu be baana ba Katonda. Romans chapter 8 verse 14. Kati weebuuze, oli mwana wa Katonda?
weebuuze okulemberwa mwoyo mutukuvu. Mwoyo mutukuvu mwangu nnyo wa kumanya, naye olina okuba nga kiri mu mutima gwo. N'ekirala tutunuulira bye tulowooza mu mitima gyaffe, kuba mwoyo mutukuvu akonekitinga era atunuulira mutima gwaffe ekiri mu mutima gwo. Ne sitaani amakubo agamwita munda mu ffe bibeera mu mutima gwaffe n'endowooza zaffe. Bwe biba nga tebisaanidde mu maaso ga Katonda, ago ge makubo sitaani gayitamu, ze nzigi eziggulirawo sitaani okujja mu mutima gwaffe. Ebirowoozo byaffe, endowooza zaffe ezibeera mu mirowoozo mu mutima. Bwe tuba nga tujjuddemu bukyayi, tujjuddemu butayagaliza, ebyo bye biyita sitaani. Y'ensonga lwaki tulina okuba nga tulina mu kwagala na kwagaliza, kuwa mukisa, twagale ne balabe baffe, tuwa omukisa abo abatatwagaliza, tubeere bagabi. Katonda waffe kwagala, olwo ajja kujja yeeyoleke mu ffe, ffe tubeere ekitangaala eri ensi. Awali ekitangaala, ekizikiza tekiyinza kubeerawo, kubanga ekizikiza n'ekitangaala si kye kimu. Tujjukire, awantu wonna awataba kitangaala wabeerawo kizikiza, era awo wonna wabeera ekitangaala tewaba kizikiza. Tewali nkolagana eri wakati wa kizikiza na kitangaala. Bwe tuba nga ddala tumaliridde okunoonya Katonda naye nga tetuli beetegefu kuva mu kibi, ekibi kizikiza. Ekibi ne sitaani bali muntu omu. Bwe tuba nga tulina ekibi mu ffe, tuganya okuva mu kibi, tuganya okwenenya, tuba tukumye ekizikiza munda mu ffe. Kitegeeza tuba tuguddewo olugi sitaani ayingire mu ffe, ne tutambulire mu kwenenya, tutambulire mu butuukirivu. Yesu Kristo ajja kujja yeeyoleke gye tuli, ffe naye tubeere omuntu omu. Amaanyi ga sitaani ku nsi kuno ga ddala, sitaani kwali. Y'ensonga lwaki ng'ekkanisa tulina okuba nga tubuulirwa, tulina okuba mu kkanisa batubuulire ku lutawo lw'omwoyo, tulwana tutya era twerwanako tutya, era omulabe sitaani atulumba atya. Kuba ye sitaani eri ayigiriza ababe engeri gye balumba ffe abakristaayo, engeri gye basobola okusanyalaza abantu mu mwoyo, basabe naye nga tebamanyi bya mu mwoyo, boogere ku Yesu Kristo naye nga tebalina nkolagana naye era nga tebawulira ddoboozi lye. Ekyo sitaani kyayagala. Naye eno essaawa ffenna tubeere ab'omu mwoyo, buli omu oleme kulinda olunaku lw'oliva mu nsi olyoka otegeere Katonda. Katonda akuteereddewo ekkubo ng'okyali mulamu. Tubeere n'okwagala. Katonda agenda kutunuulira ekipimo ky'okwagala ekiri buli mutima gwa muntu. Katonda tagenda kugamba nti olwo yali pasita w'egindi n'egindi, nedda. Agenda kulaba ekipimo ky'okwagala, ekipimo ky'obutuukirivu ekiri mu buli mutima gwa muntu. Katonda ekyo kyatunuulira. Ate Katonda ffenna atwagala kye kimu. Ffenna atwagala kye kimu. Ffenna ayagala tubeere ku kipimo kya Kristo bwe yali ng'ali kuno ku nsi. Ffenna abantu, ffenna kyatwagaliza. Ekyo kiri mu Ephesians chapter 4 verse 13, 14 ne 15 ne verse 11. Ephesians 4 kuva ku 11 paka 15. Yesu Kristo ayagala ffenna tujjuzibwe, ayagala omubiri gwa Kristo gwonna gujjuzibwe, tukule mu mwoyo, tutuuke ku kipimo kya Kristo kyaliko ng'ali kuno ku nsi. Oyo ye mugole ataliko kamogo, Yesu Kristo gwagenda okukomawo okutwala. Ffenna tuli mubiri gwa Kristo, era ffenna ayagala tubeere omuntu omu. Oyo ajjuziddwa ekikula kya Kristo, ajjuziddwa omwoyo wa Kristo okutuuka ku kipimo Kristo kyaliko ng'ali kuno ku nsi. Tujjukire amaanyi ga sitaani ga ddala. Sitaani gwali kuno gwa ddala, sitaani kwali kuno ku nsi wa ddala. Amaanyi ge kwegali, era amaanyi ge kwegali kulwanyisa ffe abasinza Katonda, kubeera nti atusanyalaza mu mwoyo, tube nga tetumanyi Katonda gwe tusinza, tubeere nga tutunuulira abatwetoolodde ne betwayigirizibwa naye nga Katonda tetumumanyi. Buli anoonya Katonda ogenda muzuula, naye olina okuba nga ekigendererwa kyo kya kunoonya bwakabaka bwa Katonda, kutambulira mu butuukirivu, kweyawula ku bintu bya nsi eno, kweyawula ku bintu bya nsi eno, kubanga ebintu by'ensi eno bijjuddwa omulabe sitaani. Omulabe sitaani ali kuno ku nsi, alina ba agenti be bangi. Kati okugeza, waliwo abakyala abamu bambi, oluusi sitaani abakema n'abaleetera ogenda ne bajjamu embuto, oli n'ajjamu olubuto n'asuula abaana. Kati abaana abo bangi be basuula,
abamu babamanyi nti omwana afudde, nti bebi afudde, nagenda namusolowa mu mazzi, abamu ne babasula mu kasasiro mu kibira. Abaana abo babeerayo olusu abakyalimu akalamu. Kati dimoni zigenda ne zironda abaana abo ne zibakuza, naye ne zibakuza ne zibateekamu dimoni. Kati bangi ne bakula ne bajja kuno ku nsi ng'omwana yakula dimoni ze zaamukuza, nga baamusuula nga muto ddala mu nnyanja ne mu bibira. Dimoni ne zimukuza. Kati we zimukuza omwana akula amanyi bya sitaani byokka. Bali kuno ku nsi bangi ba agenti ba sitaani we batyo. Kati wakula sitaani amubuulira nti wasuulibwa bwoti ne bwoti, era sitaani omwana oyo amufuula omu ku balabe, era abalwanyi sitaani bakosa okulumba famire ye. Sitaani amubuulira bakusuula, tebakwagala, bakwagaliza kufa. Kati sitaani bangi kwabo bakosa okulumba famire zaabwe nga bali ku madala ga waggulu wa sitaani, abakosa okulumba famire zaabwe, okulumba abazadde be mu mwoyo naye nga tebakimanyi. Naye osanga musajja wa Katonda omutuufu asobola okwawula ku bintu weebityo, asobola okwawula ku manya gonna ag'ekizikiza. Tujjukire Yesu Kristo atwagala, akwagala nnyo. Munoonye ojja muzuula, teyalimba. Munoonye ojja muzuula. Mulamu, Yesu Kristo mulamu. Yaliwo ku ntandikwa, ye omu, ye ntandikwa era ye nkomerero. Ku ntandikwa yamanyi enkomerero, era ku nkomerero ye aba akyamanyi buli kimu ekyaliwo ku ntandikwa. Oyo yenna ng'oyagala okunoonya Yesu Kristo omumanya, kyangu, si kizibu, naye kirina okuba nga kiri ku mutima gwo okunoonya obwakabaka bwa Katonda, kubanga obwakabaka bwa Katonda obutabeerera buzibu buli munda mu ggwe. Yesu Kristo, omwoyo wa Kristo ali munda mu ggwe wokkiriza Yesu Kristo, naye tulina emmere y'omwoyo akule, atandike okulaba mu mwoyo, atandike okutambula ku nsi. Munda mu ggwe tulina emmere y'omwoyo, tulina okuva ku kibi kuba ye mutukuvu, omwoyo we mutukuvu. Bwe tutambulira mu kibi tubanga abamusibye emikono, obuteeyoleka eri ensi. Tulina okweyawula ku kibi. Ekiseera kiweddeyo, ekiseera kiweddeyo. Yesu Kristo akomawo, ekiseera kiweddeyo, agenda kujja ku nsi yeeyoleke mu baana be. Era buli kitonde ku nsi kirindiridde ekiseera ekyo, abaana ba Katonda bagenda okweyoleka eri ensi. Ekiseera ekyo buli omu akirindiridde. Romans 8 chapter 17 Romans chapter 8 verse 17, 18, 19. Abaana ba Katonda bagenda kweyoleka eri ensi. Oli omu ku bo, munoonye ojja muzuula. Tambulira mu butuukirivu, yagala buli muntu. Tweyawule ku bintu by'ensi eno. Tofaayo oluusi kijja kwetagisa okweyawula ku mikwano egimu. Oluusi ojja kuba emikwano, waliwo emikwano egimu egijja okuvaako, naye Katonda aba akwawula lwa nsonga. Katonda yayawula Yozefu ne baganda be nga bamanyi bamutunze, naye ate nga Katonda ayagala omwawula afune waayogerera naye. Mukama waffe Yesu Kristo yalinga agenda okusaba nga oluusi aleka abayigiriza be n'agendako n'abamu ng'ayagala kweyawula afune obudde ne Katonda. Kati ebintu bingi bijja kwetagisa okweyawula obeere wekka omanye Katonda. Mukama bakuume, mbagala nnyo. Kansabe Mukama atukulembere ne ka audio ka leero obeeko kyoyigamu, otambulire mu butuukirivu, ononye Mukama Katonda wo ng'okyali mulamu, osobole okuba ng'osaanidde okuba ng'erinnya lyo liwandiikibwa mu kitabo eky'obulamu. Ekyo tunonya kye kisinga obukulu. Erinnya lyo, erinnya lyange, erinnya ly'abo abafamire yo, bonna liwandiikibwa mu kitabo eky'obulamu, era abe ng'osaanidde ku lunaku olwo Mukama ng'anoonya ababe. Mukama bakuume.